Nakole gulo mlodi wa Kampala sangu ya siri kwa goya mulugu inza kongkola minsa wa Kampala beti kamyanga ya gala kachikwa kesi kamukanga vulore jogo liyako isa ulisawa lero beti kamya na ya mwanu kude ona pomidi chalu kwa kudu kilanga mauli engalina okwe mulugu nyo kwenati kisangi basubula okumalize nsongezo sabi ya gende muofisi ye nsonga basi malize vulo nje kakache sigenda kukula kwe kudiskasinga evyo mumauli na chigala uo sigenda kudiskasinga blood mayor vya yogele na mauli le ofisi ya ngajimanyi wabaya inachagala ukunyamba ukulongo samulimu nange wadembe ukujamu ofisi yange yogele koto sigenda kusolvingi wa mauli le ama gezi gemuwa ajemu ofisi tutulemu tulongo se wabe lao chensoreza mja kuchiki beti kamyo kogeri abadde alambula basta mino zata alambula omulundi oguwedde muzala mudde kuliko eco bus jagwa twint sima nindala obedde akabira kabijuza abo kulaba obazi tukaenda omuti navy form batikira abantu entambuza yo mu bus mu kibuga kya feche Kampala nga tugenderera okumanya ekisoka omugoteko n'omujuzo gw'ebidduka tunakutambuza ekyokubiri basta mitekwa kufana mite sinzira kumutendero mbera chiche bakolera mu bichi bibande agende government yongere okulongosa ate waliwo ne basta minozi ezitasani kola na zuba zibwa magezi zitumbula zitya omutindo gwazo government teri yawo tugalawo wabula okuyamba okutumbula omutindo gwo utukagane n'omutindo government yeyagala mukogera kuna mukuba na uniform basibi government okubongera obukubi ne bategeza nababi babatawanya okugenda kwa nga abantu bangi tebalina ebyogera ku basi ejagwa weyingira obeyina abantu abawola masanyasa eno weyingira obeyina bagita mu basi naye tebalina ebyogera mula kiki kwisira kubonda nga talina yeyaisepanya basi nagerengera mu banywa enjaga befula bakuloka naye tebabeera mu matawo babira ddala abantu Osasula ticket yeji gobango osasudde kisolo muchi eloko kanso kobera pakawa ewane eno kampala nebe gabira na enaye kintu bubi twamubuza sente ezo oji ozimanyiko Mwa jagide government kwa ngoja kumuteka teka yoku wala isinsi Nukulungene kundi mguwawe Nga iba nyonyola Shamshadi naluja Ya kusaki degree na kulabu kwa DTV.